Yo Gundam, yo get it! Muganda wang, bobu wain ne we naba muga, emisango anti winye doro vyo nabis. Tuba de tuliwo, nga buli misango nako ba wawida President 7 okubobulu. Nga Chief Justice agubela mwa agamba, enjuyi zonna zisasura expense eriba loya bazo. Eranga besi je, taina cha asasura Museveni, wade Museveni ya wangu te. Kati owinyi doro wachichu usage, nagamba Bob Wine, ki Bob Wine, kati sasura expense ya Museveni. Namala chikola ange, mabega yunete chiba anga o. It's okay, yes. Bana Uganda bagenda zisonga. Bala na papa. Kati nena kugamba, bana Uganda bagenda sonda sente, nakola ku KCC court, toilet, aja sonde bibi. Tugen nanga atenja zisonga. Hey, go first. Butere, uri kumukutu gwa Uganda byogere, yonaje osinzira okubatenga otulaba, webali nyo, webali gedala. Nate zikiriza kuanilize ko mu butongole era nkubirize okubatenga subscribing a channel ya Fia Uganda byogere, o likinge, o commentinge, commenting ziraba ziko kwa ko fi aba subscribing amalaba mweyongera ku board mweyongera okubatenga muyika ku board kinjongera okubatenga kiwera. Ndoza ne weli kukaye wisdom abantu. Mbasaba banange omanyi nali na gundi igundi channel ne Facebook na ine mbi imiriza mnenga kankole kuba ne bachali bange ne kakati chensa bantu genda ne ku Facebook account ya Kai Wisdom. Genda wali ku follow nyiga account ka follow wekati. Kubanga waliwe imu byenje okutandika ngo kuandika ko buandisi nga tetogera fact teka ko ifana. Songa wali ku YouTube channel ya Feno kakati ngo genda ku Facebook teka mti Kai Wisdom. Kai Wisdom oja kula Facebook page liking wali ne Kai Wisdom UG just likinga followinga buli byempandi kuba bifana nyinga anteka ngo bifollowinga ne nambe yesimu request bya 39 eye nyini ojikuba ngo gamba tako video njaga kola Kai Wisdom ato mulabira nawe nga byanako ne echinche yesanyi yes anyway kwani liza kwa nyese Uganda nawe ageza kwatenga atulaba zika kalamu de answer baba gamba ntikafusa kalaga natenga ya dala kuba tenga tujanga litumungule nsonga ziba zikoze amauli erezi solo kwatenga zikugata ko mungeri mobe ndala abantu abatuliriza na abatugoberia mu mawanga aginja ulombe yanza nyo kubanga buli mtu la bagamba ati wodda we badda wodda we badda kitegeza ine ngi bakfollowinga mungeri mobe ndala so binji wetwali wano twayogera ku musango ogwa Bobi Wine yali atesete so kujja by then wetwali wano yali atesete so kujja wetujide lero nga official atadde ye mpapula ezikujjayo mu butongole. N'ongamba nti bingi bye tukyalaba era bingi bye tukyayogera ku musango guno. Gayi lwaki asaze olaga kino kikiba eri osinzira ku ssaabalamuzi agamba nti bakyayongera okubate nga bawulira. Lwaki ate bongera okubate nga bawulira ng'ate ono asabye lwaki tubagye ebintu bye n'atuyeranaga wange kankubuulire. No. Kye tulina okuyigiriza Bannayuganda, baire tubaze ne Bannayuganda nga okikoze, mwenna abatuwagira mu nsi yonna, nze I'm very humbled, I'm very touched. Mwebale nnyo na kwagala product Kai Wisdom. Nze ndaba nnyo ba social analyst wano ababeerako oba bayita blog oba bitya. Noga ayi naye lwaki oba kinaalimba. Osegedde kakati nga ongambye ku by'emmotoka ya Bobi bye tugenda okwogerako eyayogedde kine ng'alengera amaalo. Kakati okitegedde. Naye nina kye nyagala okusooka okusomesa Bannayuganda. Bogenda no si buli muntu nti osobola okuwaba mu Supreme Court. Ekooti esemba y'ensukkulumu. High Court, Court of Appeal, then Supreme Court. Obambi vudde wamu bwe bityo. Kubanga ositandikira mu Magistrate Court, nojja ng'olinnya, waliyo zi Commercial Court, waliyo bitya. Ne kasita ogenda mu Supreme Court. Teri kooti ndala eyina amateeka gaayo. Kakati naye ate okuwabira President mu musango gwe electoral petition yonna mu byokulonda, tomuwabira mu kooti ndala, omuwabira mu Supreme Court. Ensukkulumu y'esembayo era kutuula kwali kutuulako abalamuzi mu kusooka 7 ne bawera 9 oba 9. Anti muzeeyi yalina okwongeramu bali abaali bakibita ekintu kiri kyamukanganye, waliwo abasatu baali basatu ku buzima y'okubaana. Nagamba anna ekintu kino. Fe twalina muzeeyi wange Ephraim Kamuntu yali minisita wa tourism mpaka ono Kiwanda asiba mazike ng'akola nnyo mu tourism, naye muzeeyi yabala ng'akalulu kagendamu. Nagamba wenzira Kamuntu ne mwa minisita ya constitutional affairs ajja kumbeererawo n'amusoggayo ebyo nna kubala. Kubanga bonna abaali banyooma Bobi Wine nalabako ba media personnel
bafu mapokuwa ini wamu ya gawu ya sobolechi tanyuma walono musajia bula ya mbuma tiyo waseka emimwaje jikwelenu emimwaje obuma abasajia te obulungi bwo musajja ibansawo ya mchiri tabiba nti ya sabu ya kula watu kutibia emimwa ya manyoko nagagwayo ibansawo otegere che mugamba chovola lisajja lya bende lile sitagala kuogera kali echi watu byaga manti abachala bange yewe embanja galazali babulaya kusente zani za mukulembeze cho otegete tibobwa nchovola ba nuwo mulaba kati chiko chemusima ko no tunya mukazi we alinga tazalanga bana bana umanti utuna mukazi babu mchala bobwa ino solo ainamu embaga nga musambu lwo mutunu ya boti otegete kakati ne lifestyle tikumyaka abiri mwena bituna abiri mwena na abiri mukaga lya mazoku zimba mansion ye boti ango mvubuka kwa je miaka wewe unaonekera bobwa ini ngali ku development na kwata ku family yebo no balaba otegede kati watu watu discuss nga ku bobwa ini chiba kuba musango gwa white goes out gwa sakiriri gori mkatu let me tell you do you know the president 7 muchinana yatwala musango mu court ngavuna no boto kupaka lu ngali mu UPM abantu berabira yes ana UPM ne ba banange kutesa agana na agambe chini era mu 7 yavutte wala tu gamba bana Uganda kuona bana ne president 7 yabona abone miaka anga 3 kyoga meti yalina lak kiti lak bobi tabonye bonye vaku no bobi byagamba natunde natunda nga chi ensene ne simanyi kaba ensene no tundo oliako nyo msajja yali ali abichijiani Gonova ne mugadi simene ogende muzambi mubasajja bali tomaina bibaye bali abiko lyeyo okubona abona goko kumanyi anyway muchinana kutesa ya kuba kutesa omula tam kutesa ya wakuba akalu ewabwe president 7 yatwala ya wabi robot ntia bya akalu muchinana president 7 ne ogola bwa wabi agenda okulaba naye koti nga tezijja kukola buyaginza linzamu nga alaba bwati na ingredients. Please msebe ni ingredients kote bakulimbanga abantu aba amwanga gamwagira ya baganda and banyarwanda. Na banyarwanda bali tabagenda kujja. Ne because bali desperate ngoboti abateka code de wandiko mu J60 50s 60s nti mudde wamwe. Kati wabala bo botenga awangu daka lwa komawo abanyarwanda bali no kwega tak President 7 obabagalo bati bagala. Kati abaina kozi nga abanyarwanda nti ono musajja asolo tununu abalabantu goba the only tribe ya wagira President 7 no mutima gwa without anything we abaganda abanyankole bagwa President 7 tibamuwagiranga ko heweze chine munsanga abasembeze tibamuwagiranga gwe otegedde che kugamba nchulira no kufuna bana abiri mu musambu gendo babuze je bava era bono basanga balina mu musayi mutabike the only people era chovola banenunya nyo government eno ngekuba bwakabaka wa Buganda ne unye nyonga bakuba bakati kirono labo musajja ngavumye mayega namuvuma namusesebula bwa mayega mayega ku myaka je jo vukanga ali ku campus ne segona bageno ba campus ne bayingira mu bwakabaka bwa Buganda tebavu tebayavuwala ko no wono vuma mayega ati obugagga buje mu bwakabaka bwa Buganda oroza ajja siba ngato ne tebelezo mwana avudde ku campus no tukira musenge otegedde kati che kibakubya otegedde yeah. Nede issue kanze ku musango goyagala nabaje omanyi orusi nanda as in I give people a wider perspective expand on it too otegedde kakati now President 7 ye okufana nene babu yateka yo musango yagenda okulanga abala muzibe biseri wetu bajja sala bitufu nakwate mundu babu Wayne naye walabye okufana nene President 7 nti bawinyo dolo dolo because of it tebajja kusala musango mutufu chakoze takutte muntu ya wandise mbuwandike n'abagamba nguje of the two ani abakoze ekyo obuntu oli akutte muntu genda babantu masasi unawandise kati kati waliwo ekigamba nti bano bamuwadde obudde atenge nakuze ate mu machi balinde ko nga anti labaye eteka ligamba bweriti bo wabira omusango mu Supreme Court bo malo guwabira ogujjayo according to the law owandika ne batwale nnaku whatever zenera biddemu okusalawo actually the law says oiteka ligamba nti bwowandika okujjayo musango bwomala oba owandika ate balina okutuula ne bayita mu nsonga z'obawadde ne bakkiriza oba okujjayo oba nedda naye omanyi firimu egenda okubaawo kale njagala owinyoddolo bamupanka nti yali akalo agulemezeeyo omusango nga bobi agale kuvaeyo tajja kuddayo
kati bamukwate kale bamugayi bamusibe agambye ngujeyo eteka ligamba owandikira winyidulu ne banne ngawe bali mukulyawo mu mirembe jyawo ne batuule ne bagamba omusajja ono ayagala kujjayo musango n'ensonga zizino zawadde tumukiriza agujjewa tugende maaso ebintu ebi judicial system ya Uganda eri mukatu owinyidulu the best way you can do kukiriza musajja agujje weka mwepanka najja n'amalala nga ago ge yabadde akola mu kooti wallahi bobwe nagenda gabaloya yote muddayo ndabe kyagenda okukola nkubuulira oligato youth ne wagamba baloya yote muddayo nogamba mugende mumukwata ajja kujja mumukwata tulabe winyidulu anti wepanka amaanyi omanyi gwe omusajja obye yagambye ekisooka yagenze n'aganze sirama yankumulamuzi ali bwatyo katono nnyo kasooke mala okubuuzaako bwe baali nga bateekateeka okugenda mu musango awo waliwo ekifo ekirala kye baali bataddewo okuwonezesaamu omusango era yali expense okutereeza tenti okukola biki byonna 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 ebyo omusango guno wabanga agujjeyo ki ekiddako eri sayidi ya bannaffe abanuupu eri sayidi ya Bobi Wine agenze muloosi etagambika balina sente zebatmusanoba muganda wange Bobi Wine ne we nabamuga emisango anti winyidulu byonna abisi tubadde tuliwo nga buli musango ona gwe bawawira President Museveni okubba obululu nga Chief Justice agubeeramu agamba enjuyi zonna zisasula expense eri baloya baazo era nga besigye talina kyasasula Museveni wadde Museveni yawangudde kati owinyidulu wakikyusa ekyo n'agamba Bobi Wine ti Bobi Wine kati sasula expense ya Museveni n'amala akikola nga emabega yonna tekibangawo It's okay. Bana Uganda bagenda zisonga. Balala papa. Ati nenda kugamba. Bana Uganda bagenda sonda sente. Nakola ku KCC Echo toilet. Ajja sonda bibi. Tugen nanga atenja zisonga. Hey. Go fast. Numero film. Numero Uganda enyuma. Kakubuli. Ye no muntu ajja n'alabisa obusiru. Abantu betwali tulowooza nti bagezi. Natuyamba n'abalabisa obusiru bwabwe nkiwagira Bobi Wine ngenda kuzisonda sente nga musimeki kutuyambako kulabisa abantu betwali tulowooza nti tubatya nnyo bagezi n'aggyayo obusiru bwabwe n'obutategeera tosobola kungamba Bobi Wine n'akootinga etteeka aka ngende kukaba mubirizi butu mabirizi butu yawandiise n'agamba n'asabe kkooti winyidulu ave musango gwo n'awa n'ensonga bayiro kikkirizibwa winyidulu yatudde bw'ati n'agobo n'agamba oyo mabirizi sijja kuvaamu era ngobye partition yo namugamba nsonga ki sigirina neno musajja atufuze engeri ewaabwe obaava mu wesinaire oba mu chapadola ani owinyidulu abanoonya future obwavu bwabaluma dda waliwo okulya ate Bobi Wine moneta wekulo yawadde ensonga ssatu lwaki avudde mu musango actually ezabadde ku ngulu ssatu emu kanjigambye yagambye sisobola kujja kuwaabira wempawaabidde ne mmala otteekayo partition yange nga Chief Justice alina otula musango gwe nateekayo yasinkana president emirundi egitakka wansi wemeka wesatu winyidulu yalina muwala we gwagenda kufumbiza nti asinkane president bali mu wedding meeting bali mu wedding meeting baliwo ensonga ezesigedda eziruwa yagula eziruwa ezo president Museveni yasoma mateeka nti ogendeze musomesa singa winyidulu yali CDF nga wamagye oba waaki ombuulira nti awo batudde emmeeri ezemba netwogere ku kiro tukube ku mazima naye kakati winyidulu owinyidulu anti kakati nalabye bannayuganda basanyuseemu abeenaremu yagenze Cape Town anti kale kakati ekisinga yali CDF n'amusinkana bwatebalabye abaana bagize obupande ng'olaba zino zitanka gwomanyi meeting ezibadde zituulaawo oso n'okusanga nkugaye nga hafu ya Kampala tugitunze kakati gwe osinkana otya igwe wagenda otuwozesa naye nga tusinkana buli kiro Bobi Wine yakyogedde moneta kati kitegeeza wadde ogambye ensonga esooka eyokubiri eyokubiri Bobi Wine gye yawadde abajulizi be beyali aleeta nga ba witness nga bakubye ebirayiro bali mu makomera babakubye bwe yaboogerako n'aleeta lisiti tebagikkiriza because it was a kakati ne bakakka
amagene police bagirete abamagene bafurumya list bo bagifurumya mushoje gitwara mu court bagiwa police mbuye be gitware uyatuka wa matino chimanyocho la vitana agitura ko tya gitware kati ibyo obimeza Bobi Wine that is a system vorongoto ala kati aha omukari mugambo utya really echo kubiri ne nyinyi agamba Bobi Wine agamba nti nze njagala winyodoro ne banne babiri bave musango balondemo omulamuzi omulala kubanga mateka chikizwa kakalamu ne bakuwabira wali notuka mu koti nola bo musajja agutudde nga wali mulaba koko ne mukazi wo obana otulira ne wekanga noga nsaba mu mateka chikizwa bateka omujazi omugundi omulala ono yaka sikubam nematu mabirizi nawe yaka sikubam ate mabirizi yanyimide yakoze ekintu kya magazi bukyatandika kusiribwana yamubuziza hani babadde bati sibo rachi tokuva mu mpenso nga mbuwandi na mugamba sijaji kwa and get out kiri Uganda bala ene kamba bulire Bobi Wine tumwebaza mu Uganda empya ebyo nabigasiya tebigenda kujibamu wallahi president Museveni kakala mtu kyali bana bato nyine myaka 3 mweje president Museveni tachali bana kusuka myaka 10 the only thing katika mkuri president Museveni mraba the only thing chasibulu kola kwe kuleta waliwo mvubuke Omaniti campaign is in a singer Zarimo Buka, Avasa, the government know where Magazine are digging. Omotaka, the President Seven, I know Buko Wales, no way Magazine. Gomani singer, campaign is to Nimila. Singer singers are made. I'm a Buka, I'm a service. Omotaka, do you attach an operator of Kenya? Ah, atulaba sako na atukomera nyongere ko kubirizo subscribinga, okulikinga, commentinga. Ah, tuli ku mukutu gwa Uganda byogere nseka kalambe. Ansa ndine kaye wizilo mensonga nyingi yatugamba lulinti ebya kuogera ku musango guno bichali bingi. Bingi yatulinda omanyi mwinyo doroba nze kati gwaliwo. Nnaka abantu tibali bali bagenda kunkwata gwaliwo. Eh, kakati baliwo emu. I'm going to go to the house. What do you want to be? Yeah. Why chimbuza munzu mu Uganda akane kamugamba katabani kange I want to be in the TV. Ana bana bako babera mbisenge ngabatu ra ku TV bego. Ori yemuka. Omujalo mutebe na gaya. Ye nyine ajya byogera kubanga abiraba. Yes. Let me tell you. Guno musango kati gwe webuze. Bobi Wine kikyafunye kiriyo kitegedde expense yes ngifunye ekyo kubiri bino ebyogamba nti tenti oziteeka out that expense yes, sente z'abanna Uganda era bazirina ziri mu judiciary nti abapaizo gambrachi ya mwebiri si kumala budde Bobi Wine yagamba ngenze mu court not to get justice kurabisa abafalaabo gwe omanyi gwe omanyi abalamuzi ba wano beyita bakatonda kakati waliwo abalamuzi b'ogenda obutaddamu kuwulira abo abalamuzi ba Uganda bawumula wano okujja nga Museveni abasabidde emirimu China eyo eggwanga eryafa anti waliyo demokulasi buli atategeera eyo naye nti omulamuzi wa wano awumudde omulaba mu Europe wa basebutinde baamala gye bali kuba balina integrity bakavuma baliyo balikaanira mataka ono yakavaako baaliwa bali eyo kabuwoko banoonya bulamu na balinze kufa mu Uganda egenda okuddako katonda ali mu cleaning omanyi kyeta cleaning the house yeah, you know, whoever will lead this nation ni wataliba Bobi Wine wallahi waliwo famire z'abantu abamu nga tetwagala era tetugenda kuddamu balamu mu Uganda empya kati Bobi Wine kyali mutuyamba ate woolabanga ebintu oyo ng'omanya nti ekyo ne katonda akirimu anyway atulaba sako na atugoberera njagala tuddukeko ko ku nsonga endala ensonga gye tugenda okuddukako naye nga tekinaakuggwa ekyo tukigendako mpola kubabanga wisdom nagenda nensunsula omusajja bikulumyali tebyasoma nga naye amazima kiri olinamuga kakati omusajja bwe tuba tusoma wano nizakisoma kampaniro ne musunsula bweti era nti manaja bwati kino bwekimukoze ensobi that is the law
tusa kunga mbori wabato ya soma constitutionalism nga ya soma kuminarito atenga wali h2 sizao kubunwa mateka ka constitution gagamba katia ngataka sobola chovola wa yadi dene chama bilisi ya musabe na mga furume koti ya hey, nechi ya chesta gambi manchi ya gamba popu kwa hii uwinyo udolo zisila banko msajyo ya kena na gamba now Bobby when you come to this court having a plan B now you will go out and exercise your plan B Bobby when you chaba out ayogera continue nyina plan B ya nachogera nachogera ya kakati ono winyo doro ali mu omusajja abadde emotional abalabuzi baba boye batyo ni wabata genda tadi genda gusana mu favor ya asirika watu noloza ati awuliriza nyo byoyogera ona alagidde wo newe mba Bobby when nga nchagumikizo yokatemba nawe Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.